ngabo omanyi nti omukulu Bobi Wine yabaddeyo ne concert bagiyita Freedom Concert yabadde Boston mu America era abawagizi ba Bobi Wine basobodde okubate nga bazze embungi nnyo n'akuba nnyo n'akikubira ddala wano nno mu ggwanga Uganda abayimbi abamu abasobodde okubate bakulembeddwamu Lil Pazo ye nga bw'agamba mubaka bwe yataddemu yeebuuzizza nti lwaki Bobi Wine buli kadde atikka ba MP ba bodyguard n'abatalina byakola n'abateeka n'abatwala ku nnyonyi e Bulaaya wano Dubai batwala ba Bobi Yanga baani nti waliwo abayimbi abakuba ennyimba za struggle lwaki tebabayambako wadde n'akamu omukulu Lil Pazo bino bigambo byeyasobodde okuba ate nga abyogera wabula mu Boston Bobi Wine yasobodde okuba ate yakikubye yasobodde okuba ate nga respect mwana mulenzi alimpa omulwadde okumusabira okuba ate nga aterera bulungi nnyo wano kitegeeza ki eri abayimbi abatandika endongo Bobi Wine agiwulira yakubye ali abakayita Sindoni ebimu ku byabadde side ze Boston mu America wano no yagambidde n'omukyala bamuyitaani Bobi Wine n'obubaka bwe yawadde abayimbi kuliko abayimbi b'e Kawempe yagambye nti omukulu kaziwe Bashiru yamuulyamu olukwe waliwo MP w'e Lwengo oba yaani oyo amannya gaagano yagatadde muno mu bubaka buno wulira Ulufiga yanjawa naye mu matodona oyo yanyamba ne kusasira yanjawa kusasira okunchawa naye yanyamba ne mayinja yantunda chali wange amazima nabalala mbamanyi nowe Kawempe yantunda nowe Lwengo yantunda naye nga mazima era mmwe mwanyamba singa mwali temwantunda sandisobodde kulaba misota aya basa freestyle master we yakikubye Boston we kyabadde wana abayimbi mu ggwanga Uganda nga bakulembeddwa mu Lil Pazo yagamba yakuba ennyimba za struggle ekibuuzo kigamba struggle etegeeza ki struggle etegeeza Bobi Wine oba Lil Pazo agamba nti Bobi Wine ba bodyguard ba Bobi Yanga baani babatwala naye abayimbi abakuba ennyimba za struggle babasuula eri wulira abaana abayimba ennyimba za struggle eziwaana struggle omukulembeze lwayiseko e Boston bagende bayimbe ba MP musigale ku parliament oba musasulira abaana abo jimunnola ayine ennyimba eziwaana struggle y'omwana mumumanyi ebbaala ya bitone ku Salama Road yagaana okukwatayo lwa kuyimba ambuleera anywerawo omwenge gwe bakwata musajja watu aba yakasuubulayo ku leeti 3 nga poliisi ezinona ye struggle gye mwagala singa bitone agenda mu America n'ayimbamu kiba kibi n'ayimbamu n'afunayo kaafunye naye n'agenda n'afunayo $3 najja ne yeetereza nagawayindiira ku wange iyi president nange bwe yantadde ku nnyonyi n'engenda n'ennyimbako e South Africa banfuuyeyo $3,300 nyinamu oba ebbaala poliisi eginnemese bakazi baffe baatuuka okutubuuza nti naye be mwesibako nga tebabaliiko bagundi twabalabye Dubai mwenga temwabaddeko bagundi babadde South Africa mwenga temwabaddeko mutijja ki mufaaki ebyo byebibuuzo bye batubuuza buli lwe tudde ewaka bakazi baffe ne bakulaba ng'olimbya kisiru ye mukulu oyo gwe bayita Lil Pazo Lunnabe ng'agamba nti struggle tasobodde kuba ate ng'agifunamu mu nsonga eyo mbu tebamuyambye tebamulabyewo Lil Pazo yadde mukambwe ennyo
agamba nti abayimbi abakuba ennyimba za struggle beebuuza Nobali Lil Pazo anoonya kakamubaka sooka owulire gwe byagamba. Abaana b'abandi bagenda kutunobako tuzadde n'abaana nga tulimbya kisiru tulina aba twafuuka bako tulina bannazaala baffe tulina basezaala baffe tugenda bagamba ki pulezidenti we mukira abantu abatakuyirawo waliwo abantu abakwetaagako omukisa badduke kwe ssebo ffe mutulangidde okulya ne tubeerawo ssebo pulezidenti abamu bakuvumye obulamu bwabwe ne bukyuka ne bagula n'amayumba ffe weetuli ye mukulu Lil Pazo wano nno wagambidde nti ne mu firebase eyo gye mulaba tewali muye ulira bwagambye wano agambye Lil Pazo ye abanuupo baganye omuyamba wawuliraawo ate mukwano gwe muhoozi ayagala nnyo oluyimba lwe bayita emmundu evuge kati bwe bamuwulira ng'ayimbidde eri bagamba yalya ne baaba nyimba zenzimbye za struggle ebigezo mutugyeko omusolo eggaali sebaagulanyi byonna laba ba MP Dubai balimba bifaananyi bapoozinze kati batandika sireyingi ebyokutesa oba mu palamenti byabalema kati mwayingira omukka muguwulire bwe gwokya bwe gutokota mwayingirayo nga musuubira ki bwebyo byokolera abantu byabalema muleke abaana abalina ennyimba eziwaana struggle ezisuusuuta batambuleko n'omukulembeze nabo banyumirweko mwe mwagala sireyingi mwe mwagala okujooga MP wa Nupu bw'osasulirayo buli mwana eyayimba oluyimba lwa struggle buli mwana eyayimba oluyimba lwa struggle kale nabo ne bagendako mu Amerika ne beeyagalako ababo tebakuyise tebakuwadde mikolo gyabwe oyimbeko ababo abanuupu b'oyagala ate muwoozi akukubidde essimu akugambye waayi jangu nze njagala nnyo oluyimba lw'emmundu evuge njagalamu akagambo kamu balwanira wanga mu nsiko twaliyo tetwabalaba osegedde mukwano ne bakuwaayo miliyoni 2 ababo bakuyise ffe mutugambye okulya tetulyangako yadde 10 abantu bakuvumye Lil Pazo accountability agikoze tewakyali kye bamubanja ayogedde nti aba firebase tewali muyimbi n'omu yali akubye luyimba lwa struggle ate Nubian tuli tukumiddewo ssebo tetukutiiriridde naye olunaku omukisa lweggusize naffe nga guliko ogwa akanyonyi tulinnyiseeko tulina ennyimba ssebo ku nnyonyi tugende naffe tuyimbire ku mikwano gyo tetwetaaga ssente nkalu twetaaga connection president mumujjukize tinayo inayo musajja bwo obuyimba ennyimba za struggle bugimu nnola bakabako I challenge you firebase guys nze sirabangayo omuyimbi wa firebase ayina yadde oluyimba oluwaana struggle mumundeetere ne bwe baba bazze ku stage beefuula ng'abakobeddwa mwana nze ndi muganda wooli kyali oli omubi ffe n'ogiwanulayo endongo n'ojja n'ogimansira n'ogamba omukulembeze baagaano ziyimba nze kanziyimbe n'oteekamu tuliyambala engule n'oteekamu kasukaali keeko I challenge you firebase guys sirabangayo yadde alina oluyimba lwa struggle taliyo ne baba bazze ku stage tebabiyimba ffe tubiyimba owekitiibwa pulezidenti sebo tukwagadde nnyo tetukutiiririrangako Lil Pazo adde mukambwe ennyo nga yeebuuza Bobi Wine lwaki otwala ba MP ne ba bodyguard ebweru ng'abaana bayimba ennyimba za struggle ku nnyonyi tebalinnyangako wadde n'akamu seba abantu abakwata essimu zo bazibu ba edi mutwe baafuuka bazibu tebawuliriza baboggola buboggozi balina mbakubira edi mutwe n'alyoka nangira nga bwe sigenda nga kulaba pulezidenti nga namugamba edi mutwe njagala kulaba Bobi Wine naye saagala mulaba biri byakuyimba kuba takyalimu ezo levo za kuyimba bino ebintu si byazzalawo kati ebya music yabivaamu mwagala kutuza mu bya music byakwezalawa iyo level president yagivaako bwe tubyogerako mboyo yalya otegeera njagalamu abaana ba firebase namwe muyimbe ennyimba okuyimba obwo obuyimba obwalaavu twagala muyimbe na munyimba waliwo akawala akayimba kiriba kityanga wangudde akawala ako bakayitaani bambi akawala ako nakalabanga kushoza nambuze ne mulima mayonyo na kifuma nga kayimba ka maama lumu baali batukubye n'amasase na kifuma kusho kugundi aya basi Lil Pazo omuntu gwayagala okumiitinga tamutegeera bulungi ayagala kumiitinga Bobi Wine manager Bobi Wine manager John ate manager waaki agulanyi ye Lewis Rubongoya kati alina okukwatagana ate ayitamu edi mutwe omukulu Lil Pazo agamba nti ensonga ezo ayagala balinnyeko ennyonyi kubanga Bobi Wine yabeerabira nnyo abayimba ennyimba za struggle ennyimba bayimba za Bobi Wine bayimba za abantu oba Lil Pazo anoonya kakamubaka ng'alina kyabala bye bimu ku ebyo omukulu Lil Pazo byasobodde okuba ate ng'atugamba naye